Esther Nakiridde mutuuze w'Emmende mu disitulikiti y'e Wakiso era nga y'omu ku bantu abaalwalako ekirwadde kya Kkookolo nga mu kiseera kino yawona. Bangamba bagenda kunsalako akabina n'entya ngamba ngenda kubeerawo ntya nga nsigaza akabina kamu. Ekyamazima baali balina okukajjako kubanga kwe kwali kubeera ebizimba. Ono atubuulidde nti newankubadde abasawo baamubuulira ku kirwadde kino nga bukyali yalwawo kukikkiriza ekyaviirako embeera okusajjuka. Beeranga baŋŋamba si kizimba kuba tekyali tekirina masiramu na tekirina musayi nga kikalu. Kati bwe bamala okunfumera ne baŋŋamba olina okuba nga olabika olina kansa. Ne ŋŋamba no sisobola kubanga nina kansa. Mu mbeera eno yonna agamba yasanga okusoomoozebwa mu b'eŋŋanda abaamusosolanga n'okumumalamu amaanyi nga bw'agenda okufa. Bano bawa n'omwami w'amagezi amuddukeko nga basuubira nti ajja kumusiiga obulwadde buno. Kyokka oluvannyuma lw'okufuna okubudaabudibwa bonna bakkiriza ekyaliwo era ne bagatta amaanyi afune obujjanjabi. Waliwo wonna ye yatoola ssente, ye yatoola buli kimu kye baasabanga ng'akitoola naye ng'alimu erifiya nti ŋŋenda kumutta ŋŋenda musiiga kansa ng'amanyi kansa bamusiiga. Okusinziira ku Gertrude Nakigudde, abantu abafa nga balina obulwadde buno si bwe bubatta wabula embeera gye bayisibwamu ye baviirako okwekyawa oluusi ne bava ne ku ddagala olw'ebyo ebiboogerwako. Abantu baboolebwa, abantu baweebwa kubudaabudibwa kumala, abantu ne beekyawa ne bava ku bujjanjabi ate abantu abalala baba bakirina muli nti bwemba ne kansa mba sikyalina mugaso. Kino kye kimu ku kyabawaliriza okutandika ekitongole ky'obwannakyewa ki Uganda Women's Cancer Survivors Organization UWOCASO n'ekigendererwa ky'okusomesa abantu ebituufu ebikwata ku bulwadde buno. Twali tumanyi nti ng'ofuna kansa kuba kufa naye bwe twalaba nga ate twabeerawo ne tuwona twakolamu omulimu tutandike ekibiina kino tusobole okulaga abantu nti kansa baba mujjanjabye bulungi awona. Bano kati baagala gavumenti essenye essira ku kubunyisa amawulire amatuufu agakwata ku bulwadde bwa kansa. Nga bwe yali yavaayo ku kirwadde kya mukenenya abalwadde ba kansa bangi gye bali eno wansi naye nga tebayambiddwa kutufuna bujjanjabi. Abalwadde ba kansa bangi gye bali eyo mu malwaliro, abamu beesibye mu malwaliro ag'eno mu byalo, abalala bali mu basawo baganda nti kansa bamuloga. Bano era baagala wabeewo enteekateeka ey'okuteeka obujjanjabi bwa Kkookolo mu malwaliro ag'enjawulo okwetooloola eggwanga kisobozesa abatasobola kutuuka mulago okufuna obujjanjabi. Okusinga buli Kampala abantu bonna babalina okujja mu Kampala bafune obujjanjabi obujjuvu. Kati oweesanga ng'omuntu talina transport emuleetanga mu Kampala buli lunaku, talina waasula, talina kyakulya, so ekivaamu okujjanjabibwa nga bakuvaako. Okunoonyereza kulaga nti ekirwadde kya Kkookolo buli lukya kyeyongera okusensera mu bantu nga mu mwaka gwa 2018 Uganda yalina abalwadde 3,217 nga ku bano abantu 2,189 tebaasobola kusimattuka. Teddy Nakaliga, Agafeeyo ku Spark TV.